Gwe eyasita olunnyo, entoteka zizinze, naye entoteka ziwoome, ziwooma mabaaja ganye. Abawunga essami muwunge, nze akasiira nkalina, naye tolinda omusita, nkufunidde omusito. Tegulinga mutoolere, tiguliko ate ttwala. Obulungi obw'omusita tebubeera buwoomi, kyokka obwa nnakasinga. Tebukoma ku bimuli, Olulasangeye lulimi Luganda, Oluganda olw'edda, Oluganda luganzi, Obuganda Luganda, Abaganda mugande, entanda z'eŋŋunda, lwasimba amakanda, Oluganda lugundiivu, n'Obuganda bugundiivu, Abalasangeye mugundiire, Kitumbi atumbiire, Ffenna embabire tubabire, n'abalira abalire, kale oba zibalira zibalire, n'olugembya lukalire, enkalira zireetwe, ebikaliriro bikalire, amakkalikkali gagabulwe, Oluganda luwulirwe, Oluganda lusomebwe, Oluganda lutinke, Oluganda lugulumizibwe, Oluganda luberulwe, Oluganda lubanyizibwe, bwe lubanyizibwa lubanyizibwe, Oluganda lusuutwe, Oluganda lusukkulumizibwe, mu nnimi zonna lujolobezebwe, namujolobezi lekulirwe, namunjoloba ziwanulwe, Oluganda luwanikibwe. Munnabusiro alutontomeko, entonto zinenuke, n'ennyenje zikunkumuke, entunkuba zizire. Abazigamira Oluganda lutinte, entinko zisuulwe, ne musuulwe tusuuyuuke, olusuula tululeke, olwo ffe tupekuke, Oluganda luwoome, n'empombo ziyinge, ebiyinzi bivumulwe, n'ebivuyi bivumirirwe, envumbo ziwawulwe, Oluganda luwulirwe. Aluwulira anyumirwe, amaliirwe gasomokwe, ensomoko tusomoke.